gwe parking ya mwengeta wana buli kaseera mukwate sente mukamba batukuwa oli addako tufune parking because you understand the language I speak. This is the language of the spirit. Muli afuka wamaanyi kubanga ayogera ebirimi bali batraining leyo mutoyo eyo nawe batusobola kubinterpretinga bireke kola ki speak the language that is understandable. Omukyala ewaka anawuza entalo manye olulimi lwakola bwatuuka ewaka atandika kuyimba luyimba nati omwami tamanyi kuyimba zebyami byennaku zino byonna byakodowala bibeera mu kuzunga mu bakazi ate gye bimalira sente zaabyo. Omuzeno akabona akakayimba leradi yakakuba tewawulirako ennyimba z'amatiya buyimba zedda sepiriya mulumbe yeyimba obuyimba naye nga amazima avuma ggwe naye lwakuba oba lero tegedde lulimi oba lero tegedde eki nawe nokkiriza nti za sepiriya. Ignorance is a bad disease. It's a very big demon. Ignorance. Naye abadde avumaani. That's why buli muntu gwoberanga weegerezanga nnyo oluyimba lwayimba. Ne bannange naffe nno nga twalaba omuntu omusana ne gumwokya n'atambula ng'atalina ate nga talinalya ate sente zirabika naye agaagano tegaagala nakukola. Ogenda okulaba amazima amatuufu gwe yaganya okukola gwe ataaguza emmere gwe n'ogamba ono kirabika akayimba kange amazima ogenda kulaba akayimba kakubyani bw'ataba owakubi. Basajja bannange mwenfuyeeko mu maka gammwe. Omukazi bw'aba ategeera nti oli mukamba ajja kuyitira mu kayimba bw'atayitira mu kayimba ajja kugamba omutwe omwana gwe nja kukuba ogutwe ogwo gulinga ogwa baaso ogwo nja gwasa naye ng'amazima agamba gwataata. Abasajja mwefuyeeko kubanga ffe tubeera tunoonya sente abakazi abalina obudde obutukola ebyo. Naye bw'obeera mukazi musajja ate nga gwabivuma omwana kati nawe Mukama aba yakusuulira busuulizi n'agamba kati ogende obeere musajja. Ebyo omusajja tabikola. Omusajja tabikola. Naye omukazi bw'awulira nga kimususeeko akuyita mu ki? Gwe kyekigulu ekyakuwanvu ekyo gwe weebuuza akaana ak'omwezi gumu ekigulu kyawanvu wadde. Naye nawe ogenda okwetunuulira ekikyo kirimu fuuti ezi bavubyani. Waliwo abuuse gamba mbuuse Nuuwa kati eyo mbajja eyo Nuuwa yali musajja ayagala nnyo Katonda. Nalina akagambo ke nayagala ku Nuuwa bwe yalaba ng'amataba gakyaliyo yakozesa obubonero. Gamba yakozesa obubonero. Yafuna ekinyonyi. Ekinyonyi bwe yakita ne kiyita mu ddirisa ne kigenda. Ng'eno enjiibwa gye twata wano nga tusumulula omwoyo. Amiina waliwo yagiraba. Eyaffe yadduka emizinga gy'otamanyi muwendo. Naye nali ndi awo madamu n'ampeereza enjiibwa. Abambadiri nabo nga bakoppa tetwakola ki? Yagwa ku bigere byabwe. Ekitali kitoka kiribeera kikyo. Kirizanga Mukama akuwona kikyo. Let me tell you. Enjiibwa yagwa wano. Neŋŋamba esinga ebadde ya Julius enjiri ebadde ekomerawo. Saaliseemu kubuulira njiri. Because when the Spirit reveals you to release a dove in the name of the Holy Spirit, aga Katonda eyinza n'okuva mu ngalo nga totegedde ne gyekwata totegeerayo. And funny enough, waliwo abantu abamu wennina abaana baŋŋamba the following day musumba wano wabaddewo enjiibwa the whole day enjeru ebadde wali ku kasolya ku fulaati eri saababuulira baŋŋamba the following day nga tumaze kuva wano kati nze nerandika okwebuuza Mukama ate enjiibwa wagireese wange nze nadde mu bibuuzo kubanga it was as pure as anything era nga gyetwalalizingawa gwe neŋŋamba Mukama byonna ebiri kufa obimanyi naye nze negiyakwata saalabayo naye banalaba ab'amadiini nabo nga bagitanga Julius bwagitadde ng'egalira ku bigere byabwe neŋŋamba muwedde
nze nali badde mpanisi saalizemu kubuulira njiri. What am I releasing? Kino mukikwate abatanda bakuzaala namwe abazadde nga temukimanyi. Bw'ozaala akaana akalenzi okutegeera nti kalamu bwe kazuukuka kayinza okufuka omusodo eyinza n'okubuuka omutwe. Waliwo agamba kitoofu ne bakazuuka ne gandika okufuka omusulo nga kugenda ku bigere gamba genda mu ddwaliro kale tebajulyasa akasamire kaba kalwadde kaba kati gweoba badde tukimanyi ekikwate kyekituufu kaleete busumba akasabire katandika okukola biri bye twakolanga nga tukyali bato. Adise tumbize atumbize olyoka ogamba ezadde akaana akaki bino byogere blackad wajyotegera oleme kusigalanga mu butamanya. Nze musaagala bibikako kubanga bwokibikako kibuza kivula bakaana madamu yali akabuzaabuza olaba gwe matini muddwaliro nakusesema kamugamba sebonze maama tesobola kunsesema omwana manyinga bwe bamuzaala P5. It was a debate. Nagamba no nzakuzaala mmanyi nga bwe nakusesema. Nagamba bwe batomanyi nga bazaala omwana kireke nze ekimanyi. Okyamulimba. Kati oluusi omuntu wetaaga omubuulira ekituufu kimuyamba okukola ki? Wulira Nuwa yate ekinyonyi bwe kyagenda ebweru kyakomawo n'akatabi. Ye musinkutulira akati awo. Kyakomawo n'akati bwe kati. Nuwa n'agamba ekinyonyi kino kikomyewo n'akati kibulidde we kituula. Kibulidde we kikola ki? Kituula. N'agamba ekitegeeze bweru wakyaliyo amataba. N'akiwaamu ennaku 7. It came with an olive tree kind of branch. N'akiwaamu ennaku meka? 7. Olwanaza gwayo ze bamugamba amataba nga gamaze okukka. Bwe yakita this time bwe kyagenda tekyadda bwe kitadda n'amanya nti ebweru wakoze eki. Awo olaba obubonero bwenjogerako weetaaga okukasuka obubonero otegeere ekiri ebweru. Awo n'agamba n'Omukama ngenda kufuluma mu kyombo n'ebintu byonna ebibadde mu kyombo naye oluvaayo ngenda kukola ekyoto. Gamba ekyoto ekyo n'akikola n'asalirawo buli saddaaka ey'ebisolo byabadde nabyo mu kyombo. Bannange Katonda bwe yalaba saddaaka yawunyirwa akawoowo yasanyuka n'agamba n'okuva leero Nuwa tugenda kukola endagaano ogenda kubeera mwana ngenda kubeera Katonda wo ekinakulumbanga ngenda kukola kaki ekinakukuba ngenda kikubanga. Naye kiki ekyasika Katonda okwogera ekyo? Ndagaano. Nuwa yakola ki? Yawaayo saddaaka. Saddaaka eri yawunyira Katonda akawoowo n'agamba nedda. Era Mukama n'amugamba eno endagaano gye nkoze ngenda kikola naawe n'ebisolo na buli kintu kyonna kigenda kubeera mu ndagaano eno. That's why Katonda bw'akola naawe endagaano agikola n'ennyumba yo yonna n'agikola n'essambiro lyonna n'agikola n'ennyumba yo yonna n'ebisolo byo ne ssente zo ne bizinesi yo ne buli kyokwata n'olugoye lwo. Toyambalanga lugoye nga tolusabidde. Olugoye olutera okugamba Mukama nsaba oyambala olugoye lwange lwambaza amaanyi go n'ekitiibwa kyo lwambaza obuyinza bwolukwateko lusabire Saala tomananga galwambala kubanga luli muki mu ndagaano. Mukama n'amusuubiza nti gwe n'abazzukulu bo agonkaagadde nnyo genda kubeera mu ndagaano eno. Then nsomera olunyirira 12 mu ngeri somerako 12. Katonda n'ayogera nti kaakano n'ayogera nti kano ke kabonero kano tandika 12 and God said Katonda n'ayogera nti kano ke kabonero ak'endagaano gye ndagaana nze nammwe na buli kitonde kiramu ekiri mu mmwe ekiri nammwe okutuusa emirembe egitaliggwaawo. Kano ke kabonero ke kaki
soma mongeni ulira nyirira ziddakezo nteeka musoke wange ku kire damu nteeka musoke wange ku kire damu nteeka musoke wange ku kire ali ababega okiwulira bulungi kano kekaki ekabonero akagenda okulaga ki endagaano buli lwokola endagaano ne Katonda oteekeddwa okubeera n'akabonero akalaga ki endagaano yagamba ngenda kukola ki nteeka musoke wange ku kire nteeka musoke I'm putting my rainbow in the clouds lwaki ateekawo musoke era enaabanga akabonero ak'endagaano gye ndagaanye n'ensi nina kyenjagala owulire musoke egenda kukolanga akabonero ak'endagaano gyenkoze naani nange nina kenjagala okwongerawo sooka okamaleyo bulungi wansawo era enaabanga akabonero ak'endagaano gye ndagaanye n'ensi kale olunaatuukanga when the rainbow appears in the clouds soma 16 awo tandikirawo 16 olunyirwa 16 mongi ne musoka anaabanga ku kire nange naamutunuuliranga njijukire endagaano eteridiba Katonda gy'alagaanye ne buli kitonde ekiramu ekirina omubiri kyonna ekiri mu nsi dama olunyiriri olwo ne musoka anaabanga ku kire namusoka anaabeeranga ku kire nange naamutunuuliranga lwe naatunuuliranga musoka ono njijukire endagaano nja kujjukiranga endagaano gyenkoze ne Nuuwa n'emirembe gyonna haleluya olwategedde waliwo akyabuze nesaagalo bw'ona obula Julius ng'ayogera Oluganda bw'alitandika Oluzungu olitambula ogende tujja kubabuuza mu Saakalaba kati manya Saakalaba ajja kuyambaze bw'otalitegeera ku Luganda lunayiga luno lw'ekimpatiira bwe nditandika ate lunagenda ku blackboard ebintu biriba bisobye Katonda yagamba gwe Nuuwa n'eggwanga lyonna eriddako n'ebitonde n'ebisolo byonna tugenda kuteekawo akabonero gamba akabonero kano buli lwe naakalabanga kajja kunjijukizanga endagaano gyenkoze naani nange gamba anointed visa card gamba anointed visa card when Alice comes to church on a Covenant Friday and raises an anointed visa abategeeza Katonda jjukira endagaano gye nakola ki nakola naawe era Katonda buli lwakulaba ng'oyimusizza ekaadiyo agamba omwana namugambye kukomerera kalinaye tanabagimaliriza wewe olirudde wasa egisindika obukadde 5 kubanga okoze ki oba twategere kyeŋŋamba in other words your anointed visa becomes a contact point of your communication with the deity becomes a contact point of your communication with the unseen. When he's releasing power, he releases it through the anointed card. Amina. Katonda yateekawo akabonero akamusoke n'agamba wadde abantu boonoonyi baagala nnyo ekibi naye tebagenda kuddamu kubeerawo mataba era ngenda kuteekawo kimusoke. That's why abaganda bawano n'ebikalicazi byaffe ebyedda buli lwalaba musoke ng'esaze bweti agamba maama enkuba bagimize tegenda kutonya siba mugamba kati mwali mwakijjo waliwo mumwe yakitonda kyaliwo mu biseera bya Nuuwa era buli musoke bwajja ne bagamba esimbye mu luzzi egenda tukaliza oluzzi waliwo ababyogerako bwe bati naye nga Mukama gyali ategeeza ki nsomera olunyiriri luno luli 8 dako emabega 8 atuuse era Genesis yennyini 8:21 nsomera akaabo agamba bw'ati Mukama n'awulira evvumbe eddungi Mukama n'awulira lwaki awulira evvumbe eddungi tandikira 2 Nuuwa n'azimbira Mukama ekyoto n'alonda ku nsolo zonna ennongoofu
ne ku bibuuka byonna ebirongoofu. Asooka olinde kawa mu ngindi n'alonda ku nsolo enki ennongoofu. Katonda bwe yatunuulira mu nsolo y'alisi mwalimu ekizike, mwalimu ekisaayi, mwalimu akaguliri akakoola. Awo Mukama ne bamugiramu ekikimu ebyo. Bw'omugiramu ki? Wangi ebiwandiiko bino bw'otabitwalanga Mukama bw'abyogera obula. Nuwa yalondamu ki? Soma Olunyiriri owulire. 2. Mukama n'awulira evvumbe eddungi. Evvumbe eddungi lyavaawa? Soma. Mukama n'ayogera mu mutima gwe nti ensi. Soma Olunyiriri oluno. Nuwa n'azimba ekyoto. Nuwa n'azimbira Mukama ekyoto. N'alonda ku nsolo zonna ennongoofu. N'alonda ku nsolo zonna ennongoofu. Ensolo ennongoofu ze yalondamu ze zaaleetera Katonda okufuna evvumbe eddungi. Mu nsawo bwe yakwatamu ng'alabyamu byonna ebirimu kyeyalondamu yali pawundi. Tiyalondamu ka 1000. Ak'olukumi kali defect. Nti Katonda omutooleddeko kuki? You people let me tell you. Nze nja kusomesa Katonda kyasinziirako okusumulula omuntu we. Amina. Kubanga Julius omuntu ateekeddwa okusumba ekkanisa ejjudde bagagga bokka. Amina. Si nsonga Katonda yakuleeta atya mu maaso gange. Tobona bampa ekiwunya. Ekyo ekikuluma ku mutima ky'otayagala kuwulira nze kyojja okukugamba. Yalaba mu byonna n'alondamu ekisinga obulungi. A very clean sacrifice offering. Gye yawaani. Era ensoddaaka ennungi abooluganda ye yawunyira Katonda evvumbe eddungi. Teyali mbi. Soma Olunyiriri owulire. Genda wansi mu ngendo. N'alonda ku nsolo zonna ennongoofu. Ne ku bibuuka byonna ebirongoofu. N'aweerayo ebiweebwayo ebyokebwa ku kyoto. Mukama n'awulira evvumbe eddungi. Mukama n'ayogera mu mutima gwe nti ensi sikyagikolimira nate. Owulira yagamba atya? Nti ensi sikyagikolimira nate oluvannyuma ku lw'omuntu. Kubanga okulowooza kw'omu mutima gw'omuntu kubi okuva mu buto bwe, so si kyakuba nate oluvannyuma buli kiramu nga bwe nkoze. Si kyaddamu kwonoona bintu byammwe. Oba oyonoona kola ki? Naye ani aleese omutaano? Nuwa. Awaddeyo ekiki? Ekirungi, ekirongoofu. Awo nno Mukama ky'oba olaba yagamba nedda ku lw'ebyo byonna by'okoze kanteekewo akabonero akatuukiriza ki? Endagaano. N'ateekawo ki? Ekisinza okunyumira ku Katonda ono, buli bwe yalabanga Musoke ngazze ng'amanya amataba gabadde gagenda kuddamu. Mataba kola ki? Stop! Naye asinziiranga ku ki? Musoke. Kankubbireko ekikulumba kiteekeddwa okulumba. Naye ensonga emu, oli mwana waani? Oli mwana waani? Ebikulumba bijja kukola ki? Kweyongera. Bayibuli egambye etya? Bwe yalabanga Musoke ng'erikubire ng'ajjukira ki? Endagaano. In other words, wadde abaana bano bali mu ndagaano ne Katonda, amataba gaali gaagala kudda, gatuukanga akaseeni gakola ki? Ne gajja. Naye lwakuba abaana bano baali mu ndagaano, Musoke ng'ekola ki? Ng'ebeerawo okubataasa. Era Musoke bwe yajjanga, Katonda ng'agamba waaw, nakola endagaano ne Nuwa n'ennyumba yonna. Gwe Musoke kola ki? Era wagenda okulaba Musoke ng'ekoze ekyo. Lwaki? Abaana bali mu ndagaano. Nuwa yawaayo ssaddaaka esinga obulungi ate newunyira Mukama akawoowo. Waliwo omuntu ng'ateekeddwa mu nsawo yo mu kifo ky'okuteekamu ebijirita ebyo n'endabirwamu ezimenyese ne make-up. Oteekamu akaki? Oteekamu akaki? Sebo naako bw'obeera mwami okateeka ne muki? Ne mu wallet. It is full anointed okutaasa buli kavuyo. Full anointed okutaasa.
bw'okuzanyirako ne wagala okulumba omanyi kusooka kwetoolola gulaba oyimiridde ku ki bwe gukwetoolola mu nsawo gusangamu kaki a weapon a shield ogamba gwe babadde bagenda okuba baba bakyakubba gwe babadde bagenda okutemula bakyakutemula gwe babadde bagenda okugoba bakyakugoba gwe babadde bagenda okukola ekyamba kyakikukola naye Katonda ajjukidde ki akitegera ne bwabeera omu ajja kunyambako kitegeeza abalala Katonda ajjukidde endagaano ye. Let me tell you, mumwe mwennyini mwaliwo omuntu ayinza okugenda ewaka n'atwala akantu kano as a covenant contact point n'akateeka ku mmeeza ye ewaka omwami we n'atandika okusiimuula ebigere n'agamba leka nkunaaseeko obwolumu mugamu ne bonna onaaseeko ogwo leero omukwano afuna 20 years ogujjeewa naye kakyakakoze. Haleluya! Mukama akikuweere ddala kasengedde musuwaali kubanga kuliko ekisa ekimala. Too beautiful not to be hated and nobody is too ugly not to be loved. Haleluya! Tokirina Katonda akusuulako busuuzi kalusu n'agamba nkusesemye mwana wange genda otwale ekinene. That's why ekyagaza omubiri omulungi takimanya niko okukolyo sufficient grace gambe ekisa ekimala naye okijjeewa omuteze kantu. Genda kulaba endagaano. If you remain in me and my word remain in you, ask whatever you wish, and it will be given to you. Nze mukada ng'ensaba mu mirembe ojja kufuna emirembe gibukubugane. Tosobola kugaba mirembe okujjako Mukama ng'akuwadde overflow of peace mu bulamu. Tosobola gaba kwagala engeri y'okusande gyeri ekyo kankireke. Tosobola gaba kwagala nga tolina na overflow of love mu mutima gwo. You cannot give up to love. Era Katonda okwagala kwakumpa Gaddafi n'enkukuwa. It's because ewanga ampadde overflow. Overflow gyampadde gyenkubaganizaako ne ngamba Mukama ono naye mwana we weyamba nekola ki. That's why ne mwezija wano gwe n'ogambako osabe essaala yo Katonda akuweerawo akola ki kubanga over is a release every gift Mukama gyampadde. I release kati oguba gwakutapinga through doing. Omugambe nedda nsaba ekisa ekimala ompe ebyange ompe n'ebyomuyiika mpe good measure omutegebe anointed bino mugenda mubika byammwe ne musanga byemikwano byammwe banga ekintu kyotega omuntu nga kyabwa Katonda. Abamu mubatega ssente, abamu ne mubatega mabeere gammwe ge mututuze gajja kugwa bwe ganaagwa. Will you still remain in the love? Kati yakwagalako bbeere kati ligudde. Nze nja kubuulira engwanga bweri engwa. Your love must be unconditional. It must be from God himself. Katonda bw'atayagala omusajja akwagalira bwereere. And the verse is true. Katonda yagala Nuwa n'ayagala ne generations eziddako. Kati kino kyekivaako okuleeta what I'm going to call an inherited covenant. Gamba endagaano ensikire. Endagaano ensikire obudde obusinga abantu bangi batawanulwa endagaano eno ensikire. Endagaano ensikire nekola etyo. Bantu bangi muvudde mu bika ng'abajjajja abaabisookamu bakola endagaano y'okuzaala. Gamba ey'okuzaala. Abamu ne bakola ya bugagga, abamu ne bakola ya maanyi, abamu ne bakola ya kwekuuma security. Wali tonnaba na kuzaalibwa ne bakola endagaano eyo ne bagisalirako ente, ne bagisalirako embuzi, ne bagisalirako enkoko, ne bagitirako abamu omuntu, ne bakola endagaano eyo. Kati wulira kino, endagaano eyo bwe yakolebwa
buli mwana ateekeddwa okuva mu kika ekyo ekikoleddwamu endagaano eyo ateekebwako omusambo. Gamba omusambo. We call it a monitoring demon. Omusambo gwe bayita kalondoozi. Wali obaddekawo n'olaba enjuki bakugamba omugenyi agenda kukyala. Ekituufu abeera mugenyi. Naye ogwo gwe musambo omukika. Ne bw'obeera mu Amerika kusanga enjuki ekusangayo. Ne bw'obeera Canada enjuki ekusangayo. Naye nga gwe musambo ogukola ki? Guba gutegeeza nti wano nawe waliwo owaffe. N'ekijja kitya? Inherited covenant. Yeye ya Nuwa Katonda gye yamugamba Nuwa n'ezzadde lyo n'ebisolo n'abantu bonna bagenda kuweebwa omukisa ku lulwo. You and the generations. Kati ekikaba kyonoona ekika n'abaana bonna abaddawo batambulira mu ndagaano ya kulemererwa. Now this is what happens. Buli wobeera mu ndagaano eyo nga yakolebwa mu kika gwe sebulima tewagimanya. Gamba saagimanya. Otandika okukola bye batagiramirako. Biriwa bye batagiramirako. Nti sebo ondagiro oteekeddwa ogendanga ku kyaki. Nange bw'ogenda mu kyaki obeerayo nga Kiboggwe. Ogendayo bugenzi kubanga owulira obulokole bukunyumira. Ogenda bugenzi kubanga owulira omusugo bw'ayigiriza toyagala kuva ku kyaki. Ogenda ku kyaki kubanga oyagala kulaba ku Teddy. Olaba nikutwala ku kyaki okutwalayo Kiboggwe. Oh, notamanya you have rebelled against what they said about the covenant. Ekibamu kimanyi obwavu nga bukukuba obutaddangulu, ebirwadde nga bikukuba obutaddangulu, ebirimo nga kigaana obutalabika, obusungu nga bukutawaanye, okuyomba nga bukutawaanye, kwegamba buli muzibu ne bukola ki? Kati ebyoyo gino gijja to punish omuzzukulu kubanga yaganda okugonda. Naye yaganda okugonda bambi babikola tannazaalibwa ne bazadde abali tebannakola ki? Waliwo agamba musumba akutegeera bulungi. Wanika omukono oba oli nange gamba yi Mukama nsaba omwoyo w'amagezi ow'okumanya n'ow'okutegeera kubanga olwaleero nteekeddwa okusumulurirwa ddala ddala mu linnya erya Yesu. Kino nakirabye. That's why nkiremeddeko. That's why nkoze ki? Obudde obusinga emizimu egitawaanya abantu gijja lwa bujeemu. Naye obujeemu tebakugamba kyakukola. Kyobala abantu batandika okugamba jangu tugende tulime ebijja by'ewaka. Jangu tugende ewaka tukyale tulabe ne ku bajjajja. Olaba bakugamba. Bali bakola endagaano gwe z'otamanyi kati bakuinitiatinga into the inherited what? Ekibamu buli kimu nga kigaana. Naye buli bw'oba okola ekyo sitaani eteekako what we call a monitoring demon. Ogenda kwesanga mu kika oli teyafumbirwa maka gaagaana. Ogenda kulaba mu kika ono asula muwala ki. Ogenda kulaba mu kika ono buli malaya yamanyi gyebeera. Ogenda kulaba buli kika ono musabize yamanyi buli wabeera. Ogenda kulaba buli kika ono yamugamba asimba akatoyiko kaagaana. Olaba mu kika kwegamba bwe bagamba abasinga obukambwe abaana b'ennyumba ebyo basinga obuki. Ono dipo zaawala gye yamanyi tezibeera. Buli omu agenda kulaba nga alina omwoyo ogukola ki. Naye nga what happens bwe bakola endagaano eri abateeka waggulu neteeka watukola esiringi. Teri muntu ateekeddwa okubuuka wano. Ate bw'oba tosabye nnyo buli lw'oba ogezaako okubuuka wakiri accident ekutte. Kitwala amuteningi bw'obanga osaba osabiranga kubanga tumanyi kyakolebwa mabegawo. That's why wano ozijja kujjako siringi waggulu so that the sky becomes the limit. Oba bakikolera wa? Oba bakikolera mu ntaana? Abo bakikola emyaka 10,000 emabega ne bajjajja abo nga tebannaba kubaawo. Kati ekyo ekisabukamu bwakibikkulira nze nsaba akuggulirewo obwengula nti oyimiriranga akatuliko kasukkulumenga obutuli bw'ekika kyo. That
Daddy nze nyazaala wange bwe yafumbira owa ssezaala wange baakola endagaano y'ezzadde ng'aganya okuzaala. Naye amazima endagaano eyo gye baakola yalimu omusaayi n'obusuwa eyo mu Stenseni gye baali Arua. Endagaano eyo Daddy mulamu wange adda ku mwami wange yawaliriza nnyo okufunyisa embuto bbiri era olwasembayo lwali lwakavaamu ye n'afa accident n'afiirawo ng'era tazadde mwana. Wali wakiwulira? Bw'oba okyali n'endagaano enkadde, you people let me tell you, bawuza kwatira teekako new spirit kati soko teeko old spirit wakulwa yangu yakole butasimu old spirit wansi teekako new spirit. Ekizibu kikino abaluganda mukyegerereza ekisuula n'abasumba eddalu gamba ekibasuula eddalu ayagala nnyo okuteekamu ekipya mu muntu naye nga tajjeewo kikadde. Buli lw'obeera ng'olina omwoyo omukadde omupya gwerabire. Ngambye ntya? Buli lw'embeera nga nina omwoyo omukadde omupya ngwerabire. Buli lw'owaliriza okuteeka omwoyo omupya nga n'omukadde gukyaliwo ekivaamu gwafa because ebiri tekikwatagana. That's why omwana omu bw'alokoka kyangu nnyo ate okusooka n'ayavuwalira ddala. Waliwo negera kye ŋŋamba? Bwekiba ki n'afuna ekirwadde ne kimutawaanyiza ddala. Katonda aba akamula, Katonda aba akugjamu ebyedda, Katonda aba amaliriza mugwe mu ggwe, akugjamu emyoyo emikadde gyonna alyoka akuteekemu ogugwe aga Katonda bwe gutuula bwe guti. Buli wasonga akagalo kikola, buli wasonga akagalo kitambula kubanga ebikadde bikoze eki? Kino kyekitawaanya abantu owulira nti gundi omwana oli omulaba, oli omwana obadde omulaba abadde ku kyaki mwati olunaku lwe yatula obulokozi yagwirawo eddalu. Gwe ogenda balokola okwatula obulokozi oyagala otebuka omutwe kati gweotegere lwaki bagwa eddalu. Wali wagamba ntegere lwaki bagwa eddalu? Wali wagamba ntegedde? Mumbeja lwaki? Nsumba yangu yawe. Daddy nze nkitegedde. Kubanga olina kyoyogedde n'ogamba bw'obanga omwoyo omukadde togwejjeemu omupya gwerabye. Omupya gwaki? Buli lwokako omwoyo omupya okuyingira awali omukadde gwatabuka omutwe gwakola ki? Simanya ebyo mbadde ntamidde neyo kati ekijjamu neyo nteekamu nayo ebyo bikola wa lubaali ewa Mukama tebikola gwatabuka. Nsumba nze neesuubizanga obutaddamu kuyomba na mwami wange naye bwe naddanga yeewaka ati yasuzewo obujja wange nga nnyomba buta. Naye badde okoze eki? Let me tell you, you must convince yourself to do right. Era omukadde kasanguvaamu omupya ne guyingira abooluganda owulira eddembe nga likwambadde. That's why you talk about a free spirit. Katonda is going to speak to you when you are a free spirited person. Amina. Cheche tono. Olwamala okuzaala omwana n'akola ki? Kubanga omwoyo omukadde tekukoze eki? Let me tell you, ezo endagaano ze bakola mu bika zirina amaanyi agatta. Era bw'ogiremerako obubi nga w'osabira teweekakasaayo aga Katonda ekutwala. That's why sala bano sikizannyirako kubanga mmanyi amaanyi agatta we gasinziira. Era bw'omala n'ogamba Mukama mmaliridde okukola ekintu gundi ekitiibwa tukirabisibwe aga Katonda omusambo gw'ekiko ogw'amaanyi gugamba mwana gw'otuzannyirako kati otujeemedde. It comes as a punishment, death. Wakiri kukutta. Era Daddy bagenda okuva okuziika ne bagamba taata wa kitiibwa yali supposed okufa naye Daddy lwakuba waliwo ekisa nti ye yali alinnye mu kifo. Oyo nali namugjayo. Amazima y'ensonga lwaki si ye yafa mu kifo. Oyo nali namugjayo.
Kubakyalina kuva waggulu nga kikkirira. Oyo nali namugjayo. Kyekisa ekikubeeza mu maanyi agasumulula. Buli wabeera mu maanyi agasumulula agawonya, abooluganda ateekawo omuntu ne bamusaddaaka ku lulwo. Amazima Mukama ajja kubuusa entaana eyo. Ate omulala kankubulira owooluganda lwo yagenda ogigwamu. Kati mwegendereza mbajja bayita abalogo naye nga temuli balogo. Ne lwakuba woosabira Mukama amanyi okubuusa ebinnya. Kyabadde basuubira kinaakulema ogerabula Mukama ng'akikukoledde. That's what is called an ended covenant. Mukama yagisuubiza ne Nuuwa n'amugamba gwe n'ezzadde lyo n'abazzukulu bonna bagenda kulaba omukisa because of your obedience. Ate n'ateekawo akabonero. That's why Mukama yandaga this anointed visa. Amongini oyinza okugenda ebweru nga tolina visa. Oyinza okudda eno nga togirina. Kati njagala njogera n'oyo alinnye ku nnyonyi. Gamba nzaddako. Waliwo agamba nedda naye nze n'ennyonyi nagikwatako. Nsobola okulinnya. Kati ojja kubuuza Amongini nga tumaze service. Buli lw'oba ogenda okulinnya nyo bateekeddwa okukoleramu ki? Era olutalaba visa eyo, that stamp, eggwanga tolifuluma. Yeki? Mwattu waliwo visa ekutwala mu Bwakabaka obwange bwenfugiramu. Waliwo ekikutwala erigendi genero. Eno olaba mubiri, ne waliwo wetusinziira. Wangi eri mwattu weetaaga ekikutwalayo, waliwo ekikwanjulayo nti nange ssebo ndi mwana mu nnyumba. Kitegeere. That's why it is called an anointed. Let me tell you, buli omwoyo bw'alaba ekintu kino agamba what? Olwe agenda de wa Julius n'akola endagaano ne Katonda. Kubanga bamanyi Katonda ono talemererwa. Ebyo gijja kuvunama. That's why it is not my prayer. Buli mwana abagenda mu covenant service. Kubanga ngenda kutula endagaano za Sitaani oba zaagala oba tezaagala. Waliwo ekyakaabya amazika eyakinzijjako tannaba kufa. Waliwo ekyandawaana eyakinzijjako tannaba kufa. Waliwo ekyanjooga eyakinzijjako tannaba kufa. Aga Katonda njazikulamira wakiri. Kulw'omukaaga olwakeesa nga tugenda kukeera ku Sande y'amazzi. Nali ngolokose ndi mu kusabe ssaawa 9 ogw'ekiro. Kati ninva mu kisenge ninzira mu ddiiro ninsaba. Kati ate nali nsaba emyoyo nigirumba muwala wange. Nikimubuuza maama we ali luddawa. Yagenze kusaba. Ate labaako kati kagenze kusaba mu kifo ky'okudda eno waffe. Lwaki tabeera eno n'akola ffe bye tukola. Bwenagolokosa olw'Essande ningamba abaana nimbalekawo sina gwenyeze n'omu ninziruka ninzija ningula wano amafuta banyangulizaako abaweereza ninzirayo naye nagenza okudda ewaka ng'omwoyo gulumbi omwana oyo yennyini ayalaba ekwolesibwa okwo. Aye nange nalaba okwolesibwa okwo eno ku kyaki ye nalaba okwawaka naye namutaddeko amafuta nimuteekako amazzi. Banebba ne bangamba omwana mutwale mu ddwaliro omwana agenda kusirika. Omwana obwongo bugenda simanyi kukola kutya oba covid. Naye nifukamira ningamba Mukama obanga gwakozesa Julius amafuta gano Julius yagasabye galimu obulamu omwana wange tagenda kucupa. Nikusiiba omwana ali mubi ekiro n'atabuka ninsirika ninga asijja kuyita bannaiba nimuzza mu ddiiro nga bwapapala bwemuteeka amafuta mu kamwa bwemuteeka mu matu ng'angamba gw'omuzimu obukirava ku mwana. Omwana wange muveeko talina gy'alaga amannya ge gy'ogatute nga kwowoolayo n'omusaayi gwa Yesu ngajjayo n'amafuta ga Yesu. Omwana yabuuse yennyini nindaba ng'alina omukazi gw'akwata n'agamba akakazi nkasuuziza essimu
nimubuuza eriwa n'aŋŋamba akagisudde awo n'awona. Tulekeraawo enjiri tulekeraawo waliwo agamba tulekeraawo tulekeraawo waliwo ekisingako ekyo kye twetaaga whichever I touch by the Spirit tufuna obulamu. Tufuna ki? Ne bw'obanga wasuulibwa mu ttooyi nga baakwerabira eri, as long as you come in touch with the anointed, you become anointed. Waliwo agenda okukwagala kifuba, wagenda kukuwa ebintu kifuba ate ng'ali ku maviivi. Not because oli mulungi nnyo naye lwakuba Katonda bagolokose. Emyoyo giraba, gamba emyoyo giraba. Gimanya oyo bw'anadduka n'agenda ewa Julius atumaze. That's why gyogera. Kitali kyekizibu kye talina byamu. Ayogera. Naye kati gwe ky'oteekeddwa okumanya butavanga mu maaso g'ani oba akuwadde ki? Ennaku ebbiri ze tusaba every week abooluganda weerekerezangayo akadde ako ne balunaba olunaku lulamba. Akadde kagenda kutuuka mu kibuga wano ssebo ng'onnoonya alisinga tondaba naye nga wendi era nakyo nkizeemu. Kyobola bwe ŋŋamba kukusomesa nkusomeseza ddala nkole ki? Kubanga omanyi wadde kubaawo akadde nga ŋŋamba owange yeetaakadde kasente kateekawo genda Mukama akole. Ogaba omusajja n'okusomesa nabantu tusomesezza akuŋŋaanya bukuŋŋaanya sente n'agenda nasomesa. Buli kadde nabyako. That's why njagala buli omu asumululirwe ddala ate ayambibwa okusumulula abalala. Kati oli abadde ayita COVID akyayogera COVID. Naye lwakuba abantu bakyalina zino endagaano zino ensikire ze twayise inherited covenants, ekyo tekiraba. Agamba kirabika gali amazzi galimu eddogo. Naye ate kirimala mutuukako amugambe bakola otya awalyoka adduka alage nti ayagala nnyo Musumba Julius ajje wano ng'adaaga. Ebyokulwanyisa byonna by'otwala biri equally strong ate buli kimu kirina bwe kikozesa. Therefore kyoyambala kyofuuka. Omwana yabuuza munnagwayo awulira enjiri n'omala essaawa nnamba ebigambo nga tebikukwako obijjawa. Nange ne mubuuza gwe bw'otandika okunywa omwenge lwaki ogusulamu? Lwaki? Ye gwe bw'otandika okukola olugambo n'okugeya banno lwaki lukuwoomera n'akagulu n'onyeenya? Olunaku lulamba ng'okola olugambo ebigambo obijjawo by'obeera oyogera. Bw'otandika okuyomba ne bunno lwaki ogamba kati kanzingize empale oba obudde bujja twekube? Lwaki obusungu bukulemera by'obijjawo? Sitaani yakuwa amaanyi agayomba nange mwoyo wa Katonda yampa amaanyi agabulira ekigambo. Oyo ne mumaliriza bwenti. That's why ekibuuzo kyabadde whose child are you? Ky'osinga okuteekako omutima, ky'osinga okuteekako okwagala ako, obuwanguzi bwe gye buli, okulemererwako gye kuli. Either way. That's why endagaano eyo nkulu nnyo. Ate tukisabira nnyo Mukama Katonda agikutulenga kubanga abantu bangi basibiddwa naye nga amazima amatuufu ebyakolebwa emabega baali tebabimanyi. That's why service eyo najjawula eyali Thanksgiving and Covenant service nefuuka ya partnership kubanga omuntu ali mu ndagaano yo ya partneringa nani? Yo yabeera in the agreement with God. And the Spirit revealed clearly about these cards. Ojja kulaba cards ez'enjawulo buli omu zifaanagana. Zibiringa zifaanagana ne tezifaanagana. Kala y'emu ne tezikola ki? Sisobola kugamba Mukama Katonda omwana omumpeera akakadde ka ssente akalete ku kyaki ne kakubula. Tekisoboka. Naye ate obudde obusinga saagala kuteeka Katonda wange ku kkomo.
ngamba muleka akolenga bwayagala balisemu namugamba Mukama ebyokusaaga bivuddewo bikoze eki God's way of giving you is God's way of you giving to him. Bw'omuwanga okekkereza akuwanga akekkereza. Bw'omuwa ekyomuyiika akuwa kyamuyiika. This is the working of God. That's why yagamba mu Haggayi 8 genda mu lusozi oleete ki? Emiti. Kambuze emiti gibeera mu lusozi wokka. Omusolo tobeera omuti. Naye yategeeza ki? Genda awo awakalubo awo. Genda awo olaba awanyigiriziddwa awo. Onzigireyo ki? Olubaawo oluleete. Kati si nsonga oba oli akola oba takola agabe emirimu ayitibwa ani? Kankubuli. This is bitter truth. Mumejwa juli Katonda tagenda kukyuka ku lulwo kubanga tokola. Wandi tusange kalona nkaba amasiga olaba amanda takola nze kankabe wekabireko. Yesu yagamba Maria wekabire wekka n'abo bali ku musalaba. Mwe oye mama wamwe mwe bano baana bo. Wekabire ki? Katonda tagenda kukyuka tagenda kukaaba nti kubanga gundi takola. Gwateekeddwa okuteekayo contact point esumulula ekisa kye akuza mu position ekola. That's why Meshach, Shadrach, Abednego bwe baali mu muliro teyabajja mu muliro. Wangi waliwo agamba nti yabajja mu muliro. Yalaba obulabi nga bali mu muliro gubookya kyeyakola kyali kiki? Hallelujah. Omuliro gwalimu Katonda agukulekamu naye n'akwegattako so that omuliro gwo gufuuke bujulizi eri abadde bakulaba. Waliwo ategereje ennamba agukulekamu yagubeeremu. Mukama akumpeera omukisa okitegedde bulungi akunjagalire. Omuliro ogwo Katonda agukulekamu gukukamule abasigadde baguweera obujulizi. Oyo omwana namulaba yakaba amaziga ne bannange muleke bamugasa. Katonda w'amaanyi. Oba omusajja amuwadde ki? Olaba ebibuuzo nakubuuza obanga uno nga gutandika weetegese okuddamu ebibuuzo. Just be ready. Katonda omuliro gwajjamu n'agutuulamu. That's why when you are persecuted by any situation abooluganda Katonda aba akuyigusa level. Kankupireko bayinza n'okusiba naye bw'owuliriza ebirowoozi ate omulokola ate bamusibye. Oyo omwana abeera asaba buli kadde abeera ku jjaaji. Mukama ayagala akujja mukomera ku kasuke ku level bano abazunga bano. Era kankubulire ate obujulizi bwe n'ebyama bya Katonda oluvaayo yagamba nze ebya Mukama sibiddamu. Kati nze ate lwaki bonaabona bwe nti Katonda nga nkwagala nnyo. Katonda lunyirikyo yali akuwadde nti bagenda kuyiganya gye luli. Bajja kukusiba, bajja kutta, bajja kusekerera, bajja kuloga, bajja kuwaayiriza, bajja kudisappointinga, bajja kuloga, bajja kwogerera, bajja kuvuma naye nywera kubanga ndi wamu naawe. Pick the spirit. Yambala omwoyo. Actually buli lwolaba omuntu ng'akuliko ng'akugeya manya oyo wamulinnyeeko dda. Tewetaaga nakola kirala. Tewetaaga nakumuddako kigambo. Tewetaaga nakwogera kigambo kyonna. Oyo tomuddako. Kati noonyaayo omulaba omulala mu maaso. Noonyaayo kati asingako manya onookoze eki? Kubanga is already the back. Level ogimuwadde. Kati is just now back a mighty kati agezaako okwogerera.
abojja mugongo gwali luddawa takutawanya. Leka nkubuulira booluganda, okwatanga wonna awakuluma, okwatanga wonna awatategeerekeka naye nga walungi, n'ogamba Mukama kansigalirewo, naye ebibyo biteekeddwa okutambula. Haleluya. Katonda gwensinza ono omwesigwa aga Katonda talikuleka kyekimu. Amen. Talikuleka kyekimu. I'm telling you God is way. Leka kubeera bubensi nti enkola ya Mukama ngimanyi, oteekeddwa okumanya amakubo ge. This is God's way of blessing. Oba oli muto, oba oli mukulu, amazima amatuufu Mukama ajja kukusanyusanga bw'atakusanyusanga. Nga werekereza ku lulwe, leka nkubuulire buli kyowaayo nga kikuluma, Katonda akikuweesa muyiika ng'akuddiza. Ekikyo buli wagamba no kino kiteekeddwa okubeerawo, kino kiteekeddwa okukolebwa. That's what happens. That's why nsaba Mukama Katonda buli omu abeerenga ne visa ye mulaga ebyemu ekyo. That's why this time nakola even katono nnyo, very small, naye bwetegereza mu nsonda yaako kaliko omusajja yanzija, nalaba emikono egimusiddwa mu maaso gange nga mbonaabona gyali 7. 7 of them. That's why nagamba Mukama njagala kandi eriko ki omukono. There is a hand you need in life. There is a hand you need in life. Ate omukono ogwoyinza okubanga gwe kagulaba nga tali mulala akola ki nga gwe kagulaba gwe weka ne bakugamba ogunnyonnyola tusobola kunnyonnyola naye nga gwokola ki okulaba gweguyimuka ne gubeera nga nobeera ne kandi ya munsawo nomalira okukola ebya Mukama nebeeramu n'omukono bw'ogiteeka mu nsawo omukono gwimusiddwa tegwimusiddwa, bw'ogiteeka mu ssaati omukono gwimusiddwa tegwimusiddwa, bw'oteeka ku mutwe omukono gwimusiddwa ogenda kwebaka, omuzimu gunaakuyitawa. Nenze leka male nga gwanga mbizi kasita Katonda gwe tusinza talemererwa. What is the connect point? That's why you have this card, so that tuyambe okola ebya Mukama ate naffe nga tukola ebyaffe. Tosobola kukola bya Mukama ate nga tokola bibyo. Mu bibyaktole mwajjanga okola ebyani just kuba mwesigo. Nuhu endagaano yalina ku bisolo bye n'amaka ge n'emirimu gye na buli kintu kyonna. That means ebyo byonna byolina biri mu ndagaano, ebyo byonna byoyambala byotambulira byoyogera byolowooza byonna biri mu ki mu ndagaano. That's why yagamba I'm establishing my covenant with you. Eriokajjawo the covenants. Waliwo abantu abamu babakozesa zino covenants of the blood, endagaano z'omusaayi, n'ogenda mu masabo ne bakusalako ki emisale. That's what we call blood covenant. Omusaayi gw'endagaano ne bakuteekamu omusaayi oba gwandika oba gwante kyobola abaana abo babeera n'obusungu obulinga obw'embuzi, bamuteekamu omusaayi gwaki, but that one brings death. That's why actually you find many born agains are suffering. Lwaki babonaabona balina endagaano z'omusaayi. Omukono gwennyini oguteekeddwa okuleeta ssente, gwennyini gwe baasalako obusale ne bateekamu amagumba g'abafu. Kandogamba ogenda kukwata ki nga bakuteekamu ebyabaafu, olw'okwata ebyabaafa blood covenant. Abaana abasala emisaayi ne giyiika mu masabo eyo, era ogenda kwesanga abalala nga balina endagaano za sitaani. There is what is called a satanic covenant. Endagaano ya sitaani eri about one thing, dominion. Sitaani kyalwanira kufuga, gamba kufuga. Jjukira mwoyo ayagala ayingira mu mulamu bwo akukozesa ebibye, balyoke bakutende nga bw'obeera wa busungu obungi, balyoke bakutende gwe bw'oyingira mu bbaala gwagula bbaala yonna naye nga ani akozesa. That's what you call a satanic covenant. By the way, sitaani kyeki? Sitaani yaani? Briefly, sitaani is
disobedience. Kankozesa ekigambo kimu, Sitaani equals disobedience. Bujeemu. Sitaani. Simple definition. So buli lwokola ekitali kya Katonda, you have done the other way around. So Katonda ayagala ki? Nti buli omu abeere involved mu ndagaano ey'omwoyo eya Katonda. Ate ne Sitaani ayagala buli omu abeere involved mu ndagaano ya Sitaani. Kyayagala. Kati it is battle. Olaba bubiri gwogwo. Your life, obulamu obwo, is a solution to another person in trouble. Bw'oli kyakuddibwamu eri omulala ali mu bwetaavu. In other words, omuntu omulala ateekeddwa okutuulira gwe n'afuna obulamu, ateekeddwa okutuulira gwe n'awulira ng'essuubi limuzeemu, ateekeddwa okutuulira gwe n'alaba nga waliwo ekigenda maaso. You must be a solution. Actually, when does success begin? Obuwanguzi bwe butandikirawo. Obuwanguzi bwo kankubulire bwe butandikira precisely. Obuwanguzi bwe butandika ng'otandika okuwulira ekizibu kya munno nga kikukwatako. Ate n'olaba nga gw'alina okukijjawo. That's when your success begins. Your success begins when you start feeling somebody's pain as your pain. When you start seeing somebody's suffering as your suffering. When you start seeing somebody's disappointment as your disappointment. And therefore you work towards removing that disappointment. Then success begins in your life. Amen. Katonda akuteesawo to be a solution to another person. Katonda akuteesawo beere kyakuddibwamu eri omulala. Ne bw'obeerawo tebinkwatako. Then factory tebinkwatako naawe oba tolina gw'okwatako. That's why ne bw'ova ku kyalo which number teri abuuza nti gundi yalagawo. Because you're useless. Bw'oligamba omwami wo nti nze ngenda n'akugamba ate sine sapato ozirese. Bw'obeeranga mugezi osibanga ng'obiza mu nju manya tagenda kukimu. Actually n'omulaba nga akuyamba nako n'apangisa n'emmotoka. Naawe n'olega engalabiyo nti ngenda manya amaka gakomyawo. Era alikugamba bugambi olaba ka transport ekutuusa ekisolo ya sente mmeka? 2 kale 2 okay. Kati 2 gine 10 gino abazadde baguliremu sukaali. Akuwaga alyoka akumalayo bulungi nnyo. Kankubulira ekyokolanga ebbago ogizindikanga wansi w'ekitanda. Zikwata okulemu enkoko. Kwolwo ogifumba ejja bulungi nga ya luwombo. Bw'anadda kwolwo ofukamire omujjulire bw'oba bwafu oteekeko n'akalo okole ekijjulo. Ate abasajja twasirwa leero oludda ndya nkoko nkulu n'ekisaamu ng'omukwano oguddamu buto. Ne bw'oligamba nti gwe okutta ogenze. Create value within your life. Create value within yourself. Ng'okola ebikuwa value. Sitaani alemenga kuzanyirako mu ndagaano. Bino mbadde njagala bumaliriza nabyo. Beeranga n'ekintu ky'oyimirirako okusaba Katonda wo. Ngambye ntya? Obeerenga n'ekintu ky'olemerako ng'oli mu ndagaano ne Katonda. Kubanga ekyo kyennyini ky'oyatula Katonda kyatwalanga endagaano yo naye. Jukira our God is a God of the covenant. Covenant keeping God, there is no one like you. Alpha and Omega, there is no one like you. Katonda waffe Katonda wa ndagaano. Abasumba abasinga bayinza obutabyogerako kubanga tebalina maanyi gakutula ki? Bwe kyekisa Mukama kyakuwadde. Abalala tebalina bino bantu byenjogerako si buli musumba nti akola ki? This is power beyond. Osobola n'okwebaka ekiraga Katonda omusamba ne gukwata ne gukutugumbula. Kubanga obuusizza generations zonna ezibadde ziwangalira mu Gaddafi.
waliwo negereze ngamba omulala ajja kubeera mubiri n'alaba omuyaga n'agukakkanya kati naawe olwaleero agenda kugukakkanya nembuzi ekyo esobola okukyogera yes gotcha. Yesu yabazibwa amen. Dadi kyembuuza waliwo kyembikuliddwa ng'otusomesa sometimes nze wembeera ekiro nga ndoose ku muntu ekintu ekigenda mutuukako nesifaayo saba nze akubibwa nange kyekimbeera kati singa nzitewo nenkusabira eddakiika 10 nga mwoyo ampadde tanandaga kalabonero ti Julius kati kiwedde saba bwenzira ate nze gwe bakuba kati nawe lwakuba oli mu mafuta gegamu. That's why that happens. Kati emabegako waliwo naloota neighbor nti yali agenda kufuna akabenje katenkeera bwe yali atudde ku dining ne mukyala we banyumya n'aseka n'avaawo lwayingira ekisenge n'akuba amayiro engulu ne gavaamu kati omukyala singa tiyayanguwa yali agenda kufa naye daatidde nazuukuka ninsaba ninsazamu amaanyi amaba agavugira ku kitundu kyaffe naye musumba bingi bimpitiriddeko era nze bwe ndi wano ndi mulwadde omutwe gunnuma waliwo ekirala ekyajja neiba wange ennyumba ye ne bagiwandikako ababbanga era nakiroota nindwawo era sisita peshe wakkirira amanyiwaawo nalwawo okusaba nali mpulira ndi munafu saakifaako naye nagenda enkeera nga sifuddeeyo omuntu najja nankuba akakumbi ku mutwe nesawa yakati omutwe gunnuma lwansonga saazuukuka ku kisale oguleese wa jenere ekyo kiwedde kati banaba mutageddeze byempitamu nze osuubira akukuba obukumbi tebasobola kubunkuba wangi mukama yebala akulozeza ku byempitamu nze mwebaza kabaka kukube beebale ate bongerere eddala ate n'ekirala mulamu wange yava ebweru nekuva yayingira mu nyumba eyo mpulira ndi nga yetisa abantu 10 ndi ekifuba ndi nga bwekwata ekintu n'okinyiga nsumba emirembe mpiddeko mpulira sibitegeera kyokka n'obwengezaako okusaba mpulira sikyalinga owaluli nga tanaba kuyingira mu nnyumba. Mesach, Shadrach, Abednego bwe baali mu muliro baagubajja bute baagubajjamu? Yesu yakola atya? Lwaki yabeegattako? Bwe baali mu muliro baagenda mu maaso na kusinza na kutendereza na kukoowoola Katonda. Tozikiza. Actually, webaza Mukama. Kyekiri kyekugambye. Julius bwajja n'akusomesa endagaano ensikire. Buli omu w'oliyita erinnya lya jjajjaawo. Gundi abamu ewamwe basala n'abantu. Bwe siimirira mu maanyi gakuta. Enkya toddamu kundaba. Kati gwe oli omu. Nze nsabidde bantu bameka. Kati gwe weetisse omu. Nze neetisse bameka. Naye essaala zino ze mubeeramu wano Mukama ankozesa ekyalo kyewaffe kyonna kivunname kiwe Katonda wange ekitiibwa. Oli mukumu wa kitiibwa. Oli mukumu wa ki? Actually, he's just elevating you to a level nti oli ne wakuteekako greda ogirinnyako mu linnya n'enfuna. Akusitula musituzi. Akola ki? Katonda bw'aba akusitula takuwa bitasitowa. Bw'aba akusitula akuwa bizitowa. Akuwa ebyo ebisobola okukanga omutima gwo owulire ddala no. Naye bw'owulira ng'awo wennyini nga wulinga ebintu tebitambula, is making a final answer for your life. No. Akuwa kisa kisazaamu kisabira abantu kivunnamya myoyo olyoka osukkuluma obeerewa. Oli ajja akubuuza kino wakikola otya?
buli lwoza Mukama kuwa ebirungi manya n'ebibi bijjiramu. Wano olabyeko akadala kakwata ensenene. Bw'olaba mu pipa ey'ensenene mubeeramu nsenene zokka, mubeeramu ki? Biba birumba kikitangaala. Buli awali ekirungi, ebibi n'ebirungi byonna bijja. Byesumba. Kati gobaza Mukama Katonda vunanya kino n'omulamu amukuleetera alabe bw'aleesa omulamu otidde okankanye gwe kyokola musembereza eddala olage nti sirina kyentidde. That free spirit will be fire. Kati ogombe tugenda kuddayo ekyo kiwedde. Ebyo bikulumbyako Mukama akulage akusabira byayitamu. Nsumba bbanga ddene era n'obwembanga si oba ki abaana ba Isirayiri kalira ebbanga ddene. Abaana ba Isirayiri okugenda okutuuka mu nsi ensuubizi baatambula emyaka bbanga ddene. Bbanga ki? Bbanga ki eddene? emyaka 4. Kati eriyo bbanga ddene ng'okisabidde bbanga ki? Nsumba myaka 2 kuzaala akajja mu kino. Kati emyaka 2 gyenkanenkana emyaka let me tell you, God's time is the best. God's time is the Bible yagamba 23 Zaburi. Mukama ye musumba wange seetaagenga wadde ntambulira mu kiwonvu ekyekisiikirize ekyolumbe siitye kabi kubanga oli mu kisiikirize. Oli mu kiki? Oli mu kiki? Tofudde. That should be the point of contact. Ekisiikirize kyolimu kyenyini kyekigenda okusitula kikuteeke mu buwanguzi bwo. Waliwo yagamba gwe kyana gwe ne bw'olikolwa tetolifuna magezi. Naye ng'amazima amatuufu omuntu obeera okutawaanya okuteekwa obukadde bw'essente naye ng'amazima tekulina magoba. Wanje? There is nothing much. Kyoyonjo kifunamu ki? Waliwo omwana yaweereza akantu ako ku simu Mukama akumpeera omukisa. Ani yakasindisa? Nalabye emikutu gyammwe gino gye mbeera muweerezaako obumeseji. Yagambye bw'ati mujja kala wali ku mukutu gwa kyaki. Ente ebeera nnene neevaamu amata aganywesa ekyalo kyonna. Waliwo yakasomye aganywesa ekyalo kyonna buli omu n'atwala ekikopo ky'amata ate n'anywa n'awoomera. Kituufu si kituufu? Naye wali ogiwuliddeko ng'ekaaba nti ewaddeyo ebidomola by'amata 2. Naye akakoko naddala buno obutono buno Eshaka eyampa akali ewaka buli bakamala okubiika bw'obeera mu nnyumba ng'osoma ebitabo you interrupted kasuula gyeri akakoko katawaanya okutuuka bwe ŋŋamba abaana banange mukakwata omwo mukole ki ne kasudde gyeri. I love that revelation. Mwana gwe yakasindise oba abadde mukyala Ronald Silvia Dubai eyo yenna yakasindise nze wanjigiriza kinene n'agamba nedda Mukama Katonda bw'abaako ebintu byakusituliddemu toleekaana sirika kola ki? N'obudde obusinga bano abeera muwala gi bano bakadeyideyi bano akolayo akantu katono aka n'akwogerera wama n'akwogera n'owulira nga n'okutama kakutama naye kakoze amazima amatuufu n'embuzi esobola okukola. Yenna agireese Mukama agikolera ate naawe yagireese Mukama akuwa ekisa ekigikoleramu kubanga okubyogera byangu naye bikola oluusi bitawaali.
abantu n'obalaga ekituufu ate gwe n'okwata ekkuba eddala. Bannanga tugula ekizimbe ne mugula ekizimbe omwaka ogusooka, ogwokubiri, ogwokusatu, emyaka 5 ne temusengukanga n'ogamba wange sente gye tusonda bulijjo ziragawa. Ate toteekeddwa okumbuuza by the way, kubanga nze avunaanyizibwa okusasula ebyawano. Buli maanyi gonna gayimirira kwani? Osobola okuzireeta alisi nenzigula mu V8. Leka nkubuulire ekitiibwa ky'omusumba wo kyekitiibwa kya Katonda wo. Njagala y'emmotoka alisi ng'eriko number plate the unfailing God. Yes. Bagamba oli omwami avuga emmotoka eriko the unfailing God, tuwola oluguudo olwo emmotoka yange lugimanyi. Olina bagamba oyo musumba wa Kiso, good morning Holy Spirit, oyo musumba. Kyolaba n'abatamanyi obayita omusumba ate bo mbeekengera. Wali abakusanga mu kawono gawo baagala kunziba bano. Nongamba kwenda basangawo. Naye njagala enamba plate eriko the unfailing God, good morning Holy Spirit. Naye nze buli ze nkwata tugende ku meritoria, tugende ku kizimbe, tugende twatugende oba ekamulidde oba temulidde tomuulya tugende luddawa. Neze mumpa nze ngatta lumu nenteekayo ekyo ekisa tolimala kakisanga mu buweereza. Naye ng'ate teryanteeseeko muliro, teryanzirusa. It is just my overflow of love for my God. That's why mulekawo n'agamba njagala kufuna binene. Mukama Katonda akuteerawo akabonero n'agamba kino kikuteereddewo. Tewataaga kukyogera nti guno omulimu gwange. Buli ayitawo agamba tugende ewagundi. Niba batakusanze bagamba wani? Kubanga Mukama akikukoledde. He has done it. Kati it is upon your will okukigaziya. Ne Mukama akoze eki? Akikoze. He has done it. Ate akozesa abantu. That's why nkugamba werekerezenga yakadde ne bwabanga oli bizi otya abaluganda. That's why I have that. How do people get out of these covenants? Kati emmere y'abaana. Naye the Spirit tells me one thing. Everybody should know life is moved by covenants. Funa covenant y'obulamu, funa covenant y'okuzimba, funa covenant y'okukola, funa covenant y'ezadde. Abaana abasoma mufune covenant y'amagezi, mufune covenant y'okutegeera, mufune covenant yo newabanga oli maka. Kankubulire Sulemaani bw'asaba omwoyo w'amagezi, amangu ago bamuleetera abakyala bakayanira omwana. Amagezi ge yasaba gaali ga bulamuzi. Ogenda kusaba amagezi this time nga si ga bulamuzi, naye amagezi ga kulabirira baana. Ogenda kusaba this time amagezi nga ga kuvuga kidduka. This time ogenda kusaba amagezi nga ga kwatagana ne banno. Amagezi ga njawulo. Ago gonna, you need to always give your seed for that. And the contact point is Gaba Rainbow. Musoke. Katonda atunuuliranga musoke n'amanya endagaano gye yakola naki. Buli lw'okwata kaadiyo Katonda ajjukira endagaano gy'okoze na oba oli wategedde kye. Whichever spiritual item you hold, Katonda ajjukira endagaano. Kyokola buli kyobeera nakyo kikozesenga okutuukiriza ki endagaano. Ate omusabe ng'omugamba Mukama omukono gwo guyimusizenga ddala. Ogolole omukono gwo onsembeze. Omusumba alina revelation nti wabeerewo omukono ogugololeddwa mu nnyumba yo. Bw'ogamba saagala mikono gigoloddwa yagendanga nsebe busala. Ne si gwagamba agolwe omukono gwe ate agugolodde nti ate guzingire. Praying in contradiction. Praying in contradiction. That's
why there are these 4 cards with a theme 2021. Sufficient grace. Saba ngekise kimala. Saba ebibyo possession this year. Obwaka kulete Mungu akatalina mulimo nga tolina mulimo. Kajeno wagwera kama Luganda ngozi kuteka atakola. Mulimo mulimo kukuletera ensimbi. Overflow nga byamuyika. Katonda omuwa ekirungi naye akuwa ekirungi. Tomuwanga obalirira. Totunuulira bibyo. Omutima gwo guwe kye gwebuulirirako. Katonda ateekawo musoke. Babaana banga musoke nga bamanya endagaano gye bakola. Musaba Mukama Katonda akunyambire. By Friday, whoever will be in the covenant service, the Spirit will reveal more how one can disobey every demon in his or her life. But today, leka tumenya buli maanyi gonna agabadde ku buli ndagaano yonna ey'enjawulo, agabadde buli nyumba yonna ey'enjawulo, agabadde mu kkubo lyonna ery'enjawulo, so that we can even right now begin disobeying whichever satanic powers buli maanyi gonna ag'enjawulo. Mukama Katonda akumpeera ekisa ekyo ekibikkulu omanye ndagaano kye yali emabega, ndagaano gye mbadde ntambuliramu, ndagaano kye mbadde teweesa Katonda wange ekitiibwa, ndagaano gye neetaaga okutambuliramu, ate ne bakuwulira buwulizi naye ntandike okukola. Somebody
endagaano yali yali ekoleddwa mu bulamu bwo, oba nsikire oba ya musaayi oba ya sitaani oba omuntu yagikukolera nga tutegedde, buli mwoyo ogubadde gukulondoola nga gusinzira ku agreement nga gwapatalinga naawe, abaana bo bapatalinga na birwadde, abaana bo bapatalinga na butakola, abamu ne bapatalinga na butafumbirwa, abamu ne bapatalinga na bupangisa, abamu ne bapatalinga na kwemulugunya. Mu linnya erya Yesu olwaliro wangange ssabo, genda osomesa abaana endagaano, abasibiddwa bangi mu ndagaano ez'ebika, ez'amaka, ez'emikwano. Mukama emisango akalondoozi ekijja okupanishinga ezadde lyo olwaliro buli mulandira okubaddeko endagaano mu linnya erya Yesu. Guvunname, guvunname olwaliro bireliisi, olwaliro teebwa, olwaliro teebwa, olwaliro teebwa. Endagaano ezita abeewammwe, endagaano ezita emikwano gyo, endagaano ezita emirimu gyo, endagaano ezitwala sente zo, endagaano ezireeta eddalu, endagaano ezireeta agalwadde. Mukama babadde n'ebizimba, Mukama babadde tebazaala, Mukama babadde tebakola, Mukama babadde bakwerabira, Mukama babadde tebakufaako, Mukama babadde tebayingira mu ndagaano yo. Mukama njikolereza omuliro, sitaani abadde bawugula, Mukama njambula amaanyi n'obuyinza. Mukama obulumi bwabwe buleeta amaggwa mu bulamu bwo, obulumi bwabwe Mukama, okukaaba kwabwe, okubonaabona kwabwe, obutaweebwa bwabwe Mukama mukutule, Mukama bwabula amaanyi n'obuyinza. Amutaminatinga ebirubutu Mukama, amutaminatinga ebirubutu Mukama. Buli mulandira gwonna, buli omuwete, buli omuwete, by the power of your word, by the power of your confession, buli omulalize your soul, buli omulalize your soul, buli omuwete. Olede malayika weerye kuyamba, malayika weerye kuyamba, ekibadde kikuluma olwaliro genera yabadde buli nnyenya Yesu. Omwoyo akunyambire, akutula enjegere, akwambaza ekyambalo, ekyambalo eky'obuwanguzi, ekyambalo eky'okumaliriza, ekyambalo eky'okukola, ekyambalo eky'okubeera mu nnyumba ye, ekyambalo eky'ekitiibwa kye, ekyambalo eky'omwana. Olwaliro Mukama yamuziza ekibuuzo, oli mwana waani? Mugamba akola omukono gwagukwateko, agusembeze ku nnemulondo ye. Ennemulondo yalaga weeri, esumulula amakago, esumulula emirimu gyo, esumulula ezadde lyo, ekugirawo ebirwadde, ekugirawo obutamanya, ekugirawo kweliikirira, ekugirawo obulefulagi, ekugirawo buli kikolimo kyonna. Abooluganda saba, abooluganda saba, abooluganda saba, Mukama akuseereze, Mukama saba. Oli mu kibuga, Mukama akufuula ekibuga, sabira mu kibuga, Mukama akufuula ekibuga, osabira mu kibuga, Mukama akufuula ekibuga. Wetaaga Katonda eyatudde mu kwandisa, n'atutambuza obulungi, n'atuleeta ebaffe. Mukama mu linnya erya Yesu akuleeta mu kibuga. Buli omusaba, buli omusaba, ebigambo ebyo bye wasengaawo, ebigambo ebyo bye wasengaawo, n'akukolimira. Mwani yafumbira nawe oleme kufumbirwa. Olwaliro oli mu maaso gange, olwaliro oli mu mafuta, agawutuleetegereza mu linnya erya Yesu. Saba, saba Mukama omwoyo gwakugireyo ddala, saba Mukama omwoyo agugireyo ddala, saba omwoyo guvireyo ddala. Ewabadde ejja guvireyo ddala, ejja mukasi, ejja mu kyalo, ejja mu Mukama
malayika akwata ku mutwe gwo ekujja buli mwoyo gwonna okumadde kuleeta obutamanya okweraliikirira obutaweebwa ebirwadde obutafuna okusekerwa okugayabwa okugaanibwa mukama ateesa malayika waliwo malayika ekwata waliwo malayika ekutobera waliwo malayika ekutambulako ab'okugandebeera wano obasula ekibiirya omwoyo gukubeera wano gukubeera wano akutwala mu ndagaano ye buli lulimi buli omu yogera ekigambo ekyo buli lulimi olubadde lusituka mu maaso gange nga lulina endagaano eruleeta olwaleero olulimi olwo mukome gamba buli lulimi olubadde luleetebwa endagaano ey'enjawulo okuleeta okuswaza ekitiibwa kya Katonda n'amaanyi ga Katonda gamba olwaleero mu linnya erya Yesu ndunyika mu musaayi gwo ndunyika mu musaayi gwo ndunyika mu musaayi gwo gamba Mukama omwoyo gwange emirimu gyange amakubo gange byonna binyika mu ndagaano ey'omusaayi gw'omwana wo mu linnya erisinga amaanyi lya Yesu gamba buli kye ŋŋenda okukola leka kinyambe mu lwokutaano okusitula musoke yange wangi aba buli lwenagisitulanga Mukama jjukira ng'endagaano yange gye nakola naawe
nkozesanga buli mwezi okubeeranga mu ndagaano n'erinnya lyo n'amaanyi go n'obuyinza bwo. Gamba Mukama, guno omwaka gwange wangi gamba era neetegese okukola kyonna ekyetaagisa okulaga ekitiibwa kyo. Nga bwanteeka mu kibuga, ndi mu kibuga nange mwennyini nsaba nfuukire ddala ekibuga neeko byekwata nga byeyogerera byokka nga sikyetaaga kuleekaanya. Ebibadde binsekerera ntandika obisekerera mu linnya erya Yesu. Mukama kikoko.